baagala nnyo yonna gye musinzira okubeera nga mugoberera mu kutugwa Uganda lifestyle. Muyite ku nnamba eziri awo kujjanja abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibuuka, nammwe abasajja nkusaidye ssente bitambula bulungi. Eddagala lya abo mubabuleka nga lijja kubeera nga likutukako. Munnange ebyewunyisa tebiggwayo mu nsi era njagalako n'amasono okubeera nga nkujjukiza ebimu ku ebyo ebyaliwokko emabega kaawo. Waliwo omukyala yali amanyikiddwa nga dwaki Namulondo. Lwaki Namulondo ono munnange we yafiira ng'atemera mu gy'obukulu 58. Kati ono yafiira mu bitundu by'eyo ewaabwe era we yafuna obulwadde kuba yali abeera eno Kayunga n'atwaliwa eyo Kaalo Nabitula mu disitulikiti ey'e Buyende. Kati muganda we Robert Bakirwa ono y'omu ku baagenda mu maaso n'okubeera nga bamujjanjaba kubanga munneewe yava eri ng'obulwadde bumuluma n'addayo eyo. Obulwadde bamutandikaeyo mu October 12, 2018 baasooka ne bamutwala awo mu ddwaliro erya Buyaya Health Center 3 ne bamusindika ejjinja General Hospital era eno baagenda maaso n'okubeera nga bamukebera mbu ne bamuzuulamu obulwadde obwa ulcers kosa n'omusujja gw'ensiri. Munnange wakati mugenda maaso n'okubeera nga bamujjanjaba waayitawo ewiikisi zaali 3 ono n'atandika okufuna ebyoya ku mikono mu feesi ne mu kifuba. Kati omukyala ono Namulondo munnange ekintu kineno kyewuunyisa abantu ab'enjawulo ne beewuunya omuntu okutandika okumera ebyoya ng'eby'enkima bagamba eki tekisoboka. Kati kyawaliriza abaali bamujjanjaba okwali muganda w'oyo Robert Bakirwa okutandika oba Bakirya okutandika munnange okumujjanjaba. Wakati mu kutandika omujjanjaba ng'ono buli ssaawa 6 munnange bagenda maaso n'okubeera nga bamukalakatako ebyoya. Ebyoya nga bikulira ku sipiidi, nga bikulira kumukumu, nga nabyo mutuufu biringa ebiwendule. Kati ono baagenda maaso n'okubeera munnaye nga bamutambuza amalwaliro ag'enjawulo. Naye agamba nti abasawo baabagambanga munnange muganda wamwe mwali badde mumutwala mu kiddugavu ayinza okubangera eddogo. N'abantu baatandikanga okubibungeza ne bagamba nti ayinza okubeera gye yali e Kayunga ng'ayina omuntu gwe yaloga n'agenda maaso n'okubeera ng'amuddiza eddogo lye era mbuli erimusombu. Wakati munnange abamu ne batandika okukkiriza nti ddogo. Apaka bwe yagenda awo mu ddwaliro eddala saidize ye Kamuli. Eno waliyo Dr. Stefan Dachi. Ono munnange yagenda maaso n'okubeera nga awaate endowooza okusinziira ku ebyo bye yali alabye ne bye yali azudde. Yagamba nti nno buno obulwadde ebiseera ebisinga busobola okujja singa omunzi z'omuntu zibeera zikyankalanye. Kati ye ng'agamba nti mukebera kwe kizudde nga omunzi zakyankalana ate nga n'obulwadde bwa malaria munnange bwali bwamuluma ne bumuyisiza ddala si bulungi. Kati mu mbeera bw'etyo mukazi wattu yabeerawo abaali bamujjanjaba bwe baalaba nga bajjanjabeko kye bajjanjabye ng'abamu munnange bafumbo abalala baawasa balina okukola n'ebirala. Manyi wane n'abantu bagenda ne bakujjanjaba mu ntandikwa kasita buli omu obuvunaanyizibwa butandika omukwata nga yeetegula agenda oyinza okumaliza ng'osigadde bwa nnamunigina. Kati mu mbeera bw'etyo munnange kasita baatandika okugenda kazi bwattu yasigala yekka abaalinga bamukalakata buli luvannyuma lwa 6 baluga ekiseera nga ebyoya bino byalina okubimusalako oluusi wayitawo n'ennaku 4 nga tebannaba kubeera nga babimusalako. Kazi wattu bwatyo yagenda mu maaso n'okubeera ng'afa
olw'ensonga yali alina obulumi n'embeera gye yali ayitamu nga tafuna bujjanjabi bumala. Kale bw'atyo n'afa. Kale mu kufa munnange n'agenda maaso n'okubeera ng'agenda mu byafaayo ebya Uganda n'ensi yonna, okuba nti nno omukyala eyali ayina embeera ng'ate muntu naye nga embeera ze tezitegeerekeka, omukazi okumera ebyoya n'abeera ng'amaaso gali muli munda ng'alinga enkima oba gano amazike kizaakayo. Bw'atyo mukazi wattu nga naye teyayagala wabula nga beebuuza babasawo nga bagamba omunsi zezakyankalana kossa n'obulwadde obwa malaria obwali bumuluma. Kale njagadde bajjukiza era mumanye nti n'ebyo byaliwo waneno mu ggwanga erya Uganda temubuusa maaso, kati gwewe nawe naali eyo olina okwegendereza n'omanya nti ensi si ya muzannyo, abantu baloga, bwe liba siddogo n'obulwadde gye buli oyinza okulaba obulwadde n'obugaalya n'ogamba ono just malaria. Malaria asobola okufuukira ekintu, olaba omuntu abeera bwezina kabalabe akabadde akabalabe ne gufuuka ogubalabe munnange, so kati olina okwegendereza. Nze Ssegaba Mulishiri.